Uspejia mwana ata wagira President Museveni. Ugenda kama mwana. Abayayi bawo abasinga bonna bawagira kazeyi mwana. Mu COVID nzenze kanza afunye mu COVID. Nze muzeyi wange twayingira mu COVID ennaku ne natya nnyo n'agenda mu koma n'entunda ebintu ebyaliwo byonna. Yagenda okudda engulu nga ne DNA energy kyusizza. Nze mbabuulira amazima. Akayima akaweereza abasajja abali wano eno ng'otunda ngoma. Wazze n'omukazi akakulya emitwalo mwenda otandise okukanula amaaso olaba engala byegenda. Nze nkubuulira. Omukazi yasoma abeera wanjawulo ate njagala omukazi nga mulungi. Omukazi omulungi abeera wanjawulo ye mukazi gw'otambula naye gw'osula naye n'oloota ebirooto oloota muli munyonyi mugenda mu nsi ezisembyayo ddi Switzerland, Netherland, Iceland owulira ensi ezaakabi naye osula n'omukazi omubi oloota oli mupayoni ya baasi onywezeza mugenda masindi nogabana naye osula n'omukazi omubi oloota oli mu lukiiko lwa kika osituse weeyamye genda bawo omutwe gw'ente. Nenze babulya nze mu COVID enaku yaluma abantu manyize wali wembeera wano wembeera wano Vincent Segawa. Vincent Segawa enaku emulumidde mu COVID-19. Twali tugenda mu COVID-19 Vincent Segawa yalina emitwalo 8. Owulira President naga bannaaye mbawadde 14 days embwa ya Vincent Segawa nede emitwalo 7-5. President naja nabagamba nyongede 21 days Vincent Segawa nakaba yako galingo yomyaye. Nze mbabuulira amazima nenga banaye kambabuulire nze waliwo ekintu ekinneewunyisa ku baniga omanyi lwaki simanyi lwaki abantu ba bodaboda baagala nnyo kyagulanyi sentamu lwakuba ba bodaboda abo bolaba batya kati ng'oyagala wa bodaboda okumulaba nga atya gw'oluba olinnya bodaboda booti nga okwata essimu nga weekubira ojjayo nga halo mukwate paatulo 15 muzireete ne nasana mufune ne mundu ana mwenda mugenda kunsaagaawo ng'omukonawo mwagwe buzeyi ku siteji ya mwana atawagira President Museveni. Ugenda kama mwana. Abayayi bawo abasinga bonna bawagira kazeyi mwana. Olaba nze ekintu ekisinga okunuba mu bulamu bwange. Kwe kwana omukazi n'alya ssente zange n'engera ne neegata naye dakiikeezi bbiri n'engwe eri ne mpulira obusungu. Katonda singa tuteekako ka generator waakiri ku mutwe wano eno ku mutima oba n'omanya nti mafuta gawe ge gannemesezza. Ne weegata n'omukazi n'oteekamu amafuta go n'omanya nti gaweddemu naye era kyekyo. Waliwo omukazi yaliridde ssente zo n'ogula amafuta n'ogula ebidomola ebyo bibiri n'oteekaho n'omukuumi ne genereeta n'ogamba omukuumi welaba ng'agakendeera ng'oyongeramu. Kandi n'amateeka kyaviyo esala.